Baka mkaga abago wedwa mpalamenti okumala entula msambu kumande kubigani wanti wasi ukile mpisa mpalamenti. Badu kidemo koti ya nkulu yetu la kutuita mkampala wakwe kubile ndulu basa uloku da mpalamenti okutuse bilozo vya bantu babwe. Baka wanukuliko wala nsewanya na wama chinde westi. Ibrahim Semjungando wachila municipality Karuhanga Gerald Wantungamo. Mbala kamunyagwa mkati kwa bato wakawempe Northi. Neodu Jonathan Werutengo banu wakulimbe duamu pulida wabwe Elias Lukwago. Elanga erodi Mayor wa Kampala. Bawa bide speaker wa parliamenti Rebecca Etwala Kadaga ne office ya saoleza wa government. Iloluvanyuma lw'okuwa musango bagwadde omulamuzi Margaret Ouma Oguli ngona baganye bagende we speaker Kadaga ne saoleza wa government baluwe zibaita mukoti. Ensonga eyogerwako nkulu nnyo mu ggwanga. Constituencies ziri mukaaga. Abantu abo aba constituencies omukaaga okugwalero nga semateeka ataganjulwa bakiikiriddwa batya ku paalamenti bagenze n'emmotoka bbiri kyokka n'abadde batuddemu emu era olutuusa abasirikale tebabaganyizza kuyingira paalamenti ne baggalawo emiryango gyonna egiyingira munda nga bayita abasirikale abalala babayambeko okuziyiza abantu bano obutayingira. Basalida magazine bakiriza ko mbaka wandura East Wilfred Niwagaba okuyingira mu parliament na eniwa mugano okusoka gate olwabala na basindikiriza okudda motoka zaabwe. Abala balenya motoka ne bavuga nga boolekera gate eyokubiri era abasirikale badduse okusobola okubaziyiza okuyingira. Obunkenke bweyongedde Meda Lisego n'abafulumya okuyamba ku Niwagaba okulaba nga batwala ekiwandiiko ku kkooti ekiyita Kadaga n'omumyuka wa ssaabawoleza wa gavumenti. Afulumya ne wansiganya ebigambo ne Segona era bw'alabye nga Segona ne Niwagaba boogeza maanyi era nga baagala kuyingira n'ekiwandiiko kwe kulagira poliisi ebakwate. Mu kubasindiikiriza omukuumi wa ssaabawoleza wa gavumenti amukuta Kabadiya ng'agezaako okumutaasa okukwatibwa poliisi. Batose kufulumya Segona ne bamusaza ekubo ne bazzaako Niwagaba era ye bamututte butereevu kabanga lya poliisi okumwongerayo. Adumira poliisi ya CPS Bakaleke Joseph alagidde abasirikale okukwata Segona ne bagaana olwo ye namusikambula era bwaganya okulinnya kabanga lya alagidde abasirikale okumusitula ne batwala ku poliisi ya CPS. Sawoleza government ya gamba anti Segona ne banne babadde bakyamu era poliisi kye bakoze kibagwanira. Omwe wa parliament njakiriza service era nokusalinga sayininge nokwapyere ngumkoti nyapyeringe naye tulina okugondera amateeka getwateekawo. Iyo kooti yatudde ku saa 8 mu ofiisi y'omulamuzi Oguli naye nga takkiriza mu bannamawulire wabula bamaze okuwuliriza enjuyi zombi omusango agwongezeeyo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno. Kino kyeddiridde oludda okiikiridde sipiika okutegeeza kooti nga bateetegese kugenda mu maaso ga mulamuzi okwewozaako oluvannyuma lw'okuba tebayitiddwa mu kooti mu bwangu. Josephine Ssenfuma ne Mutebi Sulaimani be bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.